Yamatikira Sabasaja Kabaka na wayo. Tuwaba gambi enti Kabaka agenda atiri. Rano mwendo za muamurabi. Na ye... Ngaba na yoge dendo zira kuchisawe. Tusoso wazavula mbu wa Kabaka. Omusawo bagamba nti nywa amazzi mangi. Goyinza okugamba nti nze amazzi gankaluubiriza. Amazzi gantawaanya. Nze njagala kunywa micungwa. Emicungwa giyinza okuwuliza obulungi ku ssaawa eyo naye ate bw'ova ku ky'omusawo ne kyongerayo ebbanga muwandiwonedde. Nolwekyo ffe tuli ku by'abasawo. Webagamba nti nno adde ku mirimu nkakasa ne bannange bano bonna kye baagala nammwe kye mwagala naye tujja kugendera ku by'abasawo era